food for the 5 weeks, for the 7 weeks, and you live here without a badge, without a certificate. You will have to pay for that food. You have to pay for that food. And whatever you consume here. We have to get serious. And at this level, we have to be very serious. We cannot just keep quiet. I don't know whether he even passed on this very carefully. He passed here. That was not all. That was all. Twagala okuzimala nti we tugenda okukola ekintu kibeere nga kya kituufu nga UPDF nga defense nga minisitule ya defense. So era nga bwe mwawulira nga pulezidenti akaayana kye Somalia twabagendayo nga si be bali abatuufu era twakitaddeko akakiiko akabuuliriza era lipoota egenda kufuluma mangu kiki buli kintu ekikolebwa nga UPDF kitera okubeera nga kya mutindo ogutulaga eddaala lyaffe eddaala kwe tuli era kuba tuweera ekitiibwa naye of course omanyi ozompulunguse nazo tekitegeeza nti ebyo byebiri awalala wano nga bwe mulabi wano 47 mulimu empulunguse emu eyagira bulidi nga tesobola kugoberera kati kitu kiza kuddamu kati buli tulabawo ekikulu ekiri mu defense ne mu UPDF nti ensobi weekolebwa titugizibiikiriza ate titugituulira kati tulina okulaba nti tutereeza mu nnonda y'abantu ba benefiting mu masomo gano.